Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nsababu li munti ena aliko ampere Eddy Kenoz oba Idris Musuza message eno. Oli waiki benda mumuleke yahi mumuleme kuzuku sabafu. Eddy maiti orede bamaze dojizinga bajisibye dakaba erinda sawa 18 bajiteke yo mugireke yahi yo. Mugireke demuzuku sabafu mbalekabo oyo muveko. Miaka jarimu ja kubanga atigika kuyamba ko bazukuru be homework simaina chabira chakola mbayimbi oyo muveko Eddy Kenoz kino nchigamanga nchigamanga mukwano gu akwagala atole musilamu sandi gambi bigambo bino era buli muntu ina mukwano gu omulungi nga akwagala wano lilla ajja kugamba bingende kugamba olwaleero obanga babigamba dda obanga naye bwosirika obiye bulirira mbasaba mwenna abali eyo mbega yidi temuvuma Eddy Kenoz please Eddy Kenoz tiyetagisiba kuvuma Eddy Kenoz yetaga kubulirira na kuwabulwa emyaka Kenoz jali mu je emyaka ejonona entuyo z'obuvubuka Kenoz emyaka jali mu je jitta entuyo z'obuvubuka zonna jobokoleredde era fetu gamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Kenoz miaka jalimu tumumontalinge tumubulirire kubanga bo tutamubulirire fetu gendo okubaba basekerere enja kubanga tuli mikwano je soka kitagala mu muvume aba tumubulirire aterere aleme kono na byakoliride mu buvubuka bwe Kenoz kisoke adala kan kubulire muganda wange goroza singa bugezi nga dala bakosidali nga bagezi mu art na baina experience Kenoz nguyogera nga naye wesirikide mu newe weyinga gwo ino okubeera awooli ekitu kimu bwe babanga balonda kuyimba nnyo abasinga okuyimba mu music industry ya Uganda Kenoz ino okubeera wawo bwe banga love nga jibayine nyingi nyo kubayimbi be Uganda Kenoz oyina okubeera wawo wallahi tosanide Kenoz bwe babanga bali bugezi kunonya basajja bagezi awo bamisa akisema kula basiri bakyagulanyi be bandi badde batuddewo nyo manyi lwaki balaba nti siri bakyagulanyi ono aina kino bwe kigwa aina kyayinza okuzzaako sajja mugezi musajja muyimbi sajja yasoma tuyinza omusa wano kino bwe kigwa ayinza okuddako kino mwe muleke ndi Kenoz era akoma kwekyo after music taina kyayinza kukola kirala Kenoz ekyokubiri ekikuyisa okuteekaawo bamanyi music industry kiki yali efulumiza ya fulumi ya msajja gubaita his excellence Robert Chagwanyi Sentamu. Wallahi Kenoz tiba kuagala. Bagala kujja kecho choina. Batu nula. Gundi oyetuwa mumala. Gundi oyetuwa mumala. Gundi oyetuwa mumala. Gundi oyetuwa mumala. Katiani ono. Chenja kalo jukide Kenoz. Walio imbieko. Kuru imba. Olabisa saidi ayo. Wallahi tebasobola kuwagala ne bayitawo emyaka 10 ate bajja kikulaga Kenoz abaganda bagamba oba omanyi bwoba tomanyi gy'ovudde ne gy'olaga oba tomanyiyo Kenoz sikuwulirangako nti wali otunza amanda sikuwulirangako nti wali okozeeko omulimu gwonna buli kimu kyonna kyoyina okijje muntu yo zo ng'obuwagizi bwo baba na Uganda Kenoz jukira munti wali wakaseera nga toyina nyumba nga toyina wadde karum nga toyina wadde blanket nga toyina wadde passport nga tolowooza akwadde ogende Kenya abakuteerawo emikono olinyireko abakuteerawo omugongo kwotambulira kati ng'otuuse eri poza abaganda bagamba gw'onyegere Kenoz bali bantu
Wallahi ba wefuli de Kenzo. Kenze choku bidi mnangi. Ebi ntu ebi mufo msirambu tusomesa. Chuta mani tochogeda ko. Kora research. Sidiki dida. Kenzo buzivu wabasa jawa wabayina. Bwama lukufuna. Bakuwa mani. Kati Kenzo buweda bamu. Nukusura kutakango sura mnyumba yo. Olabanga olimu chifo chichamu. Olabango inakubango sura mguru. Nga kuso inakuda kongo nonya chakulia. Wallahi bakulimba. Kenzo bakulimba. Sicho oliecho. Kenze chokubiri. Tumanyenso nga luachi baba kunganya. Tujitukuba maso. Atopa pie. Tuchimanyinte chaba kunganyisa. Kuja kunganyisa. His Excellency Robert Chagwanyi Sentamu. Checho. And that's why you are paid for that. You are receiving the money to fight against the man. Na yo chipapyo chila gensi. Wandiri nze wukubangecho. Chilo yituwa subira mu. Elabe mutu ya mumitingi wa mwebo mutu uremu. E mutu undwe. Wallahi mugamba anti mumutia nyo. Oina agamu nze simutia. Ze muzikiri ze mwrawe wa muambalire. Zute necha ngamba. Wallahi kumwena. Tekuli ko. Aina mani. Wade usobozi. Buinza kujako chagwani Allah chiamua. Eddy Kenoz kankubuli yechi na muganda wange. His Excellency Robert Chagwanyi Center mu speech ye yayogedde, ombi ye yayogedde, tanna kuitako bega obe kibiina kyokulira. Unless otherwise, mumwagala tugamba, nti muli wa bega. Yabagambye temwonoona talent yamwe, temwonoona amaanyi gammwe. Gavumenti eno kyeyagala bakola, eyagala battaninga into beggars. Tanna kuitako omusabirizi mu Luganda. Ni ishtu ya gala atikati gotulaga. Subahana jala jala. Kenzo. Inkulaba nyo. Nakulabio kufa kwa kakatoru wama. Nga ojeyo msajia mkuru. Freddy Sebata. Omwira ke example. Ngula ganga baba ale mwa. Ela goze kuteleza ye baale mwa. Kenzo nkula hili. Da chito chida ngana mu. Okwela ko Sebata. Nga baale mwa. Era Sebata singa balinga mwe. Kenzo tuwandi funyika kisaka kwa tawade kazi indaro. Ate Kenzo golabanga gusita okusinga ne Sebata. Sebata ebisela vibayi imbira Kenzo singa bayi imbira kubino. Tuwali batu inaza mwese mbili ya mwadi. Sudamu mwela gange example. Abale mwa. Era singa na ubaina okubela nga bali selfish inga mwe. Ngache mwagaro kukola kubanga Kenzo walu abana bagenda okuja. Wallahi nga bagenda kukulimira kuchiduchori kukola muganda wange. Kenze bisemba yu bigambo byange wili wamanga. Kenze chifo yu chiba kutega muti wa kutega muti na baku agara. Baina chiba agara kuja kumuganda wangi. Echo kubili Kenzo tuwito yimili ranga ona uwa yimili de. Shaitani nge kuwa damani. Nuhuli ranga dalambu tufu. Ntatechi. Oyo Robert Chagwanyi Sentamu. Gubaita presidenti wabwe. Kaya mwogera. Ntio musobola. Ndiyela wala angiride, inti, bamuna atuwe siba kenyo, tuja kui wache muzimbi debanga, inna lillahi wa inna ilahi rajon. Kenzo, uliburu unji muganda wangi. Chicho inzo zimbulula. Ila chichetuche, chazimbi, cho inzo kui wawo, okujawo. Echo kubiru gama, tutubaje vyo ufuzi, mu music industry ya, mu business ya mu. Kenzo bina yori mukola na amateka na ulichi. Mwogenda bisawo. Nga wapotisha ntibaliwa. Kenzo nkula hili dachino wa manga. Sigwa soso kubira uhori. Bota kuzi sikasela kukano kalikoliko. Kenzo ni mumiaka juu kubira anga oyono na juu kulirede. Kenzo wono ugenda wotu. Mumiaka jiri dao banga frituri uo. Bali kuogira kuneno video bali jiza. Kenzo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.